Yes mukwano gwa nkulamusizaako nnyo najjo sinzo bango otuwuliriza bwe bali kwekuumira ku mayingo gano aga Yugi Update TV. Omubaka w'e Kawempe North Elias Nalukoola Luyimbazi ataddeyo okwewolereza kwe ku musango ogwamuwaabiddwa ne Farida Nambi munnakibiina kya NRM. Oli ku Yugi Update TV ko sinzo bango otuwuliriza ng'atanatoyungako kirira wansi olw'ekigambo subscribe kikoneko oberenga otuyungako ddala bulungi nnyo. Abali emitala w'amayanja Canada, Dubai, Saudi Arabia, Kenya, South Africa munambala musizaako nnyo omukola kyamaanyi nnyo okubeezaawo amayengo gano. Kaakati nno ku byali e Kawempe jjukira bulungi nnyo ku by-elections ezaagenda mu maaso mu mwaka guno. Elias Luyimbazi Nalukoola yali akwatidde bendera y'ekibiina kya National Unity Platform saako n'omubaka Farida Nambi yali akwatidde bendera flag bearer wa ekibiina kya National Resistance Movement. Jjukira nti nebyagenda mu maaso mu kalulu oluvannyuma lw'emivyo gyonna egyakolebwa ebitongole ebikuumaddembe nga muno mw'ogasse n'ekitongole ekya Electoral Commission kuba nakyo tukitwaliramu kuba kyali kitudde nga kitunula nga kiraba ebikolwa nga bino nga bigenda mu maaso mu Kawempe North Constituency. Wabula oluvannyuma lw'okuba akalulu akataali kangu akaalika emivuyo ejjajjula obujjuzi ekitundu ekyo. Jjukira nti nno bangi baakubibwa, bangi baasibibwa era n'abakulembeze ab'ebitundu baasibibwa. Abawagizi b'ebibiina okugeza ng'ekya National Unity Platform bangi baabulizibwawo abamu ne badetainingirwa ne guno gwaka tebannaba kuba nga bateebwa ate sinakindi ne fayiro zaabwe tezinaba kuba nga zituukibwa wa DPC. Kakati olunaku olw'eggulo twalabye George Ssenyonyi leader of opposition ng'akuba surprise eri ekkomera facility eno ey'eluzira ng'agenda mu maaso n'okukyalira alabe oba fayirozi z'abo badetainingibwa ba political prisoners abaakwatibwa oba emisango gyabwe fayiro zaateerwayo dderi mu civilian courts. Wabula kyamuggyeko enviiri ku mutwe okulaba nga fayiro zaabwe tezinateekebwayo era n'abagamba wumbanga mukakasa mwabakwatira bituufu era nga ne byemubavunaana bituufu waali temukwata fayiro zaabwe ne muzisindika mu civilian court ne batandika okuba nga babawozesebwa. Wabula jjukira nti nno bino byonna byonna okugenda okubaawo embiranyi yali wakati wa National Unity Platform saako n'ekibiina kya National Resistance Movement nga zonna paati zikiraiminga okuba nga flag bearer yaabwe yebaagala atwale yaba atwala omukulembeze w'e Kawempe North Constituency. Wabula oluvannyuma lwa buli kimu ng'abantu bamaze okuyiwawo omubiri nga bamaze okulaba ani agenda okuba nga bakiikirira basalawo okulonda Council Nalukoola. Wabula ku mivuyo egyali mu kulonda n'engeri gye yabakubisaakubisaamu ebyava mu kitongole ekya Electoral Commission Farida Nambi yabiwakanya era yabiwakanya ne bagamba nti nno tebalabanga bubbi na bukumpanya buli mu kibiina kya National Unity Platform era ye nga wakanya si musanyufu n'ebyava mu kulonda ng'agamba nti nno akalulu kaakwatibwamu n'ekibiina kino ekya National Unity Platform era omusango yamala dde oguwaba mu kkooti. Era olwaleero omubaka ono MP ow'e Kawempe North Elias Luyimbazi Nalukoola bw'ataddeyo okwewolereza kwe ku musango ogwamuwaabirwa. Jjukira nti nno yabagamba nti ne babakanya nti n'akalulu baakabba kabbibwa era babbibwa batwale omusango mu kkooti era ye mwetegefu ne baalooya be n'ettiimu ne legal team okulaba nga bakola ekisoboka okulaba nga omusango guno babafukugaza ddala bulungi nnyo nga bamamegga n'enkoona enywe. Kakati tetumanyi biki bigenda kuddirira naye byonna byonna ebinaaba bivuddeyo tujja kuba nga tubibategeeza. Olowooza nsonga ki eri emabega w'ekibiina kya National Resistance Movement eky'omubaka waabwe Farida Nambi okutwala omusango mu kkooti kikola ki ekiri emabega w'ekyo olw'ensonga buli omu amanyi bulungi nti nno bano balina kumeggana enkoona n'enywa ate nga bakimanyi bulungi NRM tewangulangako mu Central Divisions ezisinga naddala eyo mu Kawempe. Kati olowooza kakodyo kyakali wano jangu mu comment section oteekewo endowoozayo otutegeeze okusinziira gwe ku bintu nga woobiraba. Kutegeeza nti nno badde ku Yugi Update TV nga kosinzira obanga otuwuliriza ng'omukwano gwange ali eyo. Abali emitala w'amayanja nnyongera obbalamusaako mubale kwekuumira ku mayengo gano abula gwe atanatweyungako kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere nga otweyungako ddala bulungi nnyo. Mbaagaliza ekiri ekirungi era nga mbategeeza nti nno mweraba. Yes, nkulamusizaako nnyo mukwano gwange yonna gy'osinzira okuba nga otuwuliriza
gwenna omuwuliriza wa Yugi Update TV. Mukola kyamaanyi nnyo okwekuumira ku mayengo gano. Mwe abali emitala w'amayanja, abali mu diaspora, nammwe mbalamusizzaako nnyo sibeerabidde, kubanga yemmwe mpagi luwaga abayimirizzaawo amayengo ga channel eno okubanga ekulaakulana n'okutuusa eddoboozi lyammwe eri abantu be muba mwagala libatuukeko bonna bonna. Abali emitala w'amayanja ye mbamenye ntya, abali Qatar, Dubai, US, UK, abali mu South Africa, abali ku muliraano mu Kenya, Nairobi, abali mu Canada, abali mu Dubai, mwenna mbaanirizaako nnyo mwe bali kwekuumira ku mayengo gano aga Yugi Update TV. Kakati nno era mu ngeri y'emu twagala obbategeeza mikwano gyaffe nti enamba y'essimu gye tutadde mu WhatsApp gy'olaba eyo eri mu kikala ekimyufu, eri mu people power color. Eyo nno gwayagala okuba ng'olanga naffe gy'ogenda okuba ng'oyitako gwe mukwano gwange gwayagala okukola advertisement, osobola okuba ng'okuba bizinesi y'abantu, enamba gy'oba oyitako ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo communicatinga naffe buli kyonna ky'onooba oyagala tuteeseganyeemu nakyo gwe ali eyo ampuliriza. Mbeebazaamu ak'ensusso mmwe abagenze mu maaso okukola omulimu gw'okusubscribinga kweno channel. Buli w'osubscribinga kimanye nti oba oyongeddeko eddaala kweno channel. So mmwe mbeebazaamu ak'ensusso, nammwe ababyagaliza ab'enganda bako n'ab'emikwano mbakubiriza okusubscribinga ku Yugi Update TV, mukolera ddala ekintu ky'amaanyi. Weewaawo naawe gwe atannaba kuba ng'otwegattako nga oliko gwe atuwuliriza, osobola okugenda wansi awo waliwo ekigambo subscribe n'okikoonamu, ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo otwegattako. Buli w'osubscribe nga kitegeeza oba ogenda kuba ng'ofollowinga buli kyonna ekigenda mu maaso ekikolebwa ku mukutu guno ogwa Yugi Updates TV. Kitegeeza ki? Nti gwe ayagala okuba ng'otufollowinga, bw'oba omaze okusubscribinga teweerabirako na mukadde, genda wansi wali okoonene mukadde osobola okuba ng'ofuna notification message. Buli w'okoona mukadde wabeerawo ka notification message akajja akakulaga nti nno waliwo information erinkinze ku Yugi Update TV gwe mukwano gwange ali eyo mpuliriza. Ng'era we mbeebazizza ekyensusso, nammwe abajja mu comment section mbeebaza, mwebajja ne mukomentinga ne muteekako endowooza yammwe eri eggwanga ne mulitangaaza, kubanga njagala mukitegeere. Lwaki mbakubiriza nnyo okujja mu comment section otangaaze omukulembeze ku ky'ekituufu ky'ateekeddwa okukola. Bangi tubalonda bulijjo ne tulowooza nti nno be basinga mu basinga. Leka kulonda mukulembeze wo oba mubaka we agenda obbakulembera gwe n'olowooza nti nno buli kimu agenda kuba akyemalirira. Kimanye nti nno omulonze bulonzi mukulembeze kukulembera oba kukulembera kitundu kyammwe. Mmwe bagenda okukulembera yemmwe bagenda okuba ng'akiikirira bukiise eri yonna yonna mu gavumenti. So si kyandibadde kya bwenkanya omulekera obuvunaanyizibwa n'otamu advisinga. Ky'oba olaba mbakubiriza okujja mu comment section muteekewo endowooza zammwe, musobole okutangaaza ku bakulembeze bammwe ku biki ebituufu bye bateekeddwa okukola. Bangi tubalonda bulijjo ne bagenda mu parliament nga babadde bantu balamu ne batuuka eyo ne bawuttaalirayo. Kitegeeza ki? Nti olina okuba nga buvunaanyizibwa bwo okuzuukusa omubaka wo oba olaba nga yeebase, gwe mukwano gwange ali yampuliriza. Ne ntumirako nammwe abalwanira eddembe ly'enkyukakyuka mu ggwanga lyattu Uganda, mukola kyamaanyi nnyo okulwanirira enkyukakyuka. Gwali yeebase ng'ebintu tobiraba obanga olabanga ebitakukwatako bijja tuuka ekiseera bikwateko, wabula ate gwe nkuzaamu amaanyi agenda mu maaso n'okuyiwawo omubiri ng'olwanirira enkyukakyuka. Bannange abantu abo mubeebazeemu ak'ensusso kubanga bakola kyamaanyi nnyo obbaliidinga n'obbakulemberamu n'okubalaga ki ekituufu ekisaanidde okukolebwa. Mukimanye mu nsi we tuba tubaako be tulwanirira oba be tuluubirira, si lwakuba nti nno tukolerera oba abasinga bayinza olowooza nti omuntu ogenda mu maaso n'okuba nga alwanirira enkyukakyuka alina bye yeeyagaliza nga ye omuntu. Kino njagala okukibategeeza nti mu kulwana ebiseera ebisinga weewaawo tetufuna ekyo kye tuba twagala, kye tuba tuluubirira. Naye okulwana tusuubira, wano mu kulwana tuba n'essuubi nti tusobola okufuna ekyo ekitugwanira. Kati naawe mukwano gwange ali eyo alwanira enkyukakyuka, kino kankikutegeeze, wandibanga nno oli eyo olwana nga tumanyiddwa ogenda kifunamu, weewaawo oyinza obutafuna ekyo ky'oyagala.
naye osobola okufuna ekyo ky'ogwanira. So tulwana olw'enkyukakyuka nga tulwanirira okufuna ekyo kye tugwanira. Kati gwe mukwano gwange ky'ofuna kye kiggwanira eyo gy'oli. Wandiba nga ky'oyagala okifuna naye kye kiggwanira. Bangi mugenda ne muwambatalira eyo mu bibiina by'obufuzi ne babafujjirira omusimbi. Yes, ssente ozifuna, bazikuwa era obulamu bwo bweyagala, naye okakasa ekyo kye bakuwa kye bakufujjirira mu kabaasa kye kiggwanira. Ebiseera ebisinga ffe tetulwana olw'okuba nti no twagala kufuna ebyo bye twetaaga. Nedda, wabula tutunuulira nnyo pointi eno nti kye tugenda oba kye tulwana kyenfuna kyengwanira. Mutuufu ogenda n'oweetunulamu n'olaba nga kyofuna si kyokola ki, si kyogwanira nga ggwe munnansi. Ky'oba ovaayo n'embavu osobole okuba nga olwanirira enkyukakyuka gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Nja basaba kano akatambi tugende maaso n'okuba nga tukasheyalinga, buli muntu ategeere kiki ekigwanidde okukolebwa na lwaki enkyukakyuka esaanidde okubeerawo mu ggwanga lyattu Uganda. Si lwakuba nti oli bulungi kati, wabula wandibanga oli bulungi naye ekyo ky'ofuna ky'ogwanira. Ekyo kye kibuuzo. Era naawe osobola okujja mu comment section n'onteerawo endowooza yo nti gwalemesa enkyukakyuka ky'ofuna ky'olwanira. Muli ku Yugi Updates TV ku musinzi oba nga mutuwuliriza, mwebale kwekuumira ku mayengo gano. Ngenda maaso n'okukubiriza mmwe abatannatwegattako, kirira wansi waliwo ekigambo subscribe, kikoonemu obeere ng'otweyungako. Ennamba eyo gye ntaddeawo nabagambye dda, bw'agala okulanga naffe gy'oba oyitako ojja kuba ng'osobola okommunikatinga. Mbaagala nnyo, mweraba era nga mbaagaliza ebisinga.